Nsiga wera bila nyora instant yemu yegenda okudda. Kakade chiriwo Zelensky bagambe bana abantu ba babaki batya. Abantu ba Ukraine. Ndio mukulembeze wa mwayugiriranga wa. Ekisoka mugwanga lichamulaba. Yaduka. Ayogerera wa. Yakubira ekibuli. Yatandise kwegayirira NATO. Munyambe. Bwe yavudde unagamba abantu baagundi. Nagati bane muli eyo, muli mukusanyuka abantu baabulijjo, mubeera mabala, mubeera muki, bannange mwegatte mu lutalo. Abantu baabulijjo namugadi go atulagire okugenda mu lutalo oliwa. Gwoli kulwa olwanira wa. Olwamazi kye baakoze ne bafuna ebifaananyi. Ibyo bikwata. Naye ngeri gy'ayogeramu, ayogera tamwa tamwa. Ne babiteeka ku TV ya Ukraine. Ngira ike nyini tebamutegeera bulungi. Nga vayo je wenyini utegeera. Olwano olutalo ngoli ku front. Bana watandika ngoli ku front. Otulaga tumalako. Abantu bantu ba Ukraine. Era mukwogera kwa gambi nti buli port abarashi jibana akuba. Na wabaji akube za abarashi. Buli mei abarashi jibana akuba. Na wabaji akube. Oba murashi ya oba chiba jakuba yu. Azizo mulilokati. Abana tole banda mune wamula buli dao. Mtuwa gamba tokurosinga. Tugine mpula mpula. Omusajyo obo lwana na yerwana na yenga alimu ukureini. Zelensky na gamba. Abasajyo baga tule mesena kusugula gana mawanga baya. Zirutu zo naze tino kutambuliza wei mamaguzi. Bazi chingisa. Bada nzo zizio zile mesa. Chitufu. Zelensky na gamba batu mwona ba veyo be kuate kuate baluanilie guangali hawa. So zensonga katezikira maso mchi. Presidenti wawe Zelensky. Yata niseka tikuwega hirira. Na ya balabi. Hirira wana angaba wane katiega hirira. Abalabi balaba mumarubo zigori na. Bagamba Ukraine olutalo lujiremie. Ya lugani. Zelensky olutalo lumulemie. Iranga anduwa nukubuli na rubo. Singa. Omusajja we Russia na takinga kazanyo kalika ya galo kuzanya. Ako kugulirira abantu Zelensky bafuga na be gwange eryo. Zelensky bagina muku nkumuza. Zivu oguli wano. Mchidibia na kulabye dao. Katambule butambu. Zivu oguli wano. Wenyini hao.